Ogambo cha mkwana wange kumidri kwa ntajiz njagala kutera kwa kisaka na kubuza kwa tijibale kujono jisakinga onakurarelo. Tucha gine damaso na kazanyo kafe customer care episode ya 51 wetu wefana nye timo chigwela wa ndoza timo za msangi kane mchibira wanuula vilo buwami buku wana tu owasa wakazi avanji oba mkazi asuka omu. Tuna batu mkazi omu ahizo kutikuyu ila omu vili nagamba nida msajia ndoza kambere wansiwe oba kakole bwenti na ye kati joko mokumula gati mutufu tomula bao joko mokuwasa omkazo woku vili chitege olingo la gati no olie tomula bao vya akola bionewe na vili bule o chitege za akola shit akola manyanga meri no gama ka muteke kaya mbukulo ya mchala na yenga joele kila tosobula kuchimanya right now msajio no aliku pressure mutufu tisimanya chagenda okola bilijada wa musindikeno bilijada wa musindikeno ochitegela alingo msajia taina maka alinga agenda kutuka kubela ante asula kukua because tamanya katichaya gala tamanya kukola because bwajeno ona amubuza ABCD bwaderi wa mchalo mlala suzi era amubuza ABCD singa gumukua no echintu shinowero chando lingotia ebintu bino bizibu nyonyo kubena ati mkwano ogatika abachala bola baba bazibu nyonyo wewa wange bimu babigumira na yenga ate batabu bulala ahinzo okole kintu chota subira because nga omuchala yengo mtu ye munafu a reactinga mu bwangu dala tatete balinga basajja kitegera amusajja olumu bagumikiriza ebintu abachala bakona ate fo tu reactinga tu julana kwe rumalo ma kitegera Sabrina chakola timo agamba oja osaga oja kwegulira olujo kitegera already out wali respect Sabrina anga yo mtu omusajja na amwataka ko sente jukira tena bakumwayo ku sente wa denaka muso Sabrina naye ino busungu wenga yo mtu akubera ati mutufu tamwa sente tamwa cha yagala tamwa cha sabatsonga mkazi wati yagama ati ebintu ebyo abireke da okubera nti azunge na basajja nono naye nga jukira nti Sabrina no already ayinaje yalaze ko mu bana bakunkuna in Stimozi voice oloza agenda kubera nti agenda maso kubera nti yetunda obajja kusigalanga agondera timo because kata yagamba ebintu yabireka yagambye kagende yoloze ko naye nga tetumanye nakugambye wakaze katamula nako teri Sabrina sente jagenda okuleka okubera nti ajireka alakuba omusajja owakazeke atambula na ke okitegera naye nga mukazi watamugambe ojja kukitegera the moment ogenda wabwira olina okoma wegulire teri kungamba ntino msimanya okonkona okolotya awo manya omukazi ebyo si byaliko okuwa respect si byaliko mu nyumba ekitegeda Sabrina yatafumba ayagala bamuleetera omukozi ayagala bagula emmere kuva mu restaurant okitegera already ayina obunafu wenga y'omuntu kati ate wadde wa Susan Suzi ye yamumala kati Suzi naye ali mu nsi ye akola bibye kitegeeza timonga y'omuntu amaka gamulemye bwe tugenda wandagire agire yengo mutudoza ya movinga ono chitegera juzi yali alina new date je yafuna awo kati tetumanyi kye kigenda kudeda igatemo abakazi bagenda musula eddalu agenda kufa pressure agenda kubera ati mbutufu afiringa nga si yengo mutu omukazi mutu buzibu nyonyo nga yasaze okukola ekintu kya kikola kati saidi ya Suzi asaze okumulumya nti agenda nachusa motoka nakoma nga bwayagala nakoma osawa zayagala nayogera nga bwayagala okitegera ate wetu deno bwagambira nti kati yawasa omukyala we Sabrina ate yetayagala kumuwulira n'akamu okitegera kyenkana naye alinga Susan amubuuza ovaawa wasuzewa bulijjo kamanyi nti ko kalikoka abakazi abampi obukyala obumpi obukyala obutini banaye bwewanika ayagala kulaga nti mu butufu waali oba ayogera olina okumuwulira okitegera be babeera n'ekizibu ekyo babeera ne mentality eyo nti ndowooza wayogera mpola togenda amuwulira ndowooza watasituka togenda amulaba okitegera so akanya kubeera nti ayongezako ku ddoboozi waggulu maybe obeere nti omulaba naye ate nga babanga otudde naawe wansi omuntu abeera akuwulira just kati ye kiri mu butonde yerabanga omumpi alooza n'eddoboozi erikoma olimpi naye nga mukwano njagala kusaba nti bwoba tonda bakusubscribinga ku ntajes genda maaso mukwano subscribing ate bwoba babanga wasubscribing enda why not kakweyanzi neyanza nyo neyanzige thank you very much for supporting me thank you for liking thank you for commenting thank you for sharing those who share my content nsimanyo nsimida
nga jukira wana tukola reviews eziva zimu buzanyo buzanyo abana bafana Uganda abazanyira mu kitongole kya Romantic Entertainment oba Trust Films mu dufu mwebale jukira we not just watching for fun but changing lives, relationships, marriages and business as well. So nkusaba nti pay attention buno buzanyo bukyusa embeera gyolimu oba bukuyigiriza in the case wesangiddwa mu dilemma efaana bwekyo ekintu ekyo kibukamu otya ekintu kyokola kirungi oba si kirungi jukira buli kintu kibeeko n'ebirungi byayo n'ebibi byabyo bwali okwagala kuwasa omukazi w'okubiri omanye ebigenda kuvaayo omukazi gw'oyongerako oyo omanye emize gye okitegeera omanyi kiki kyayagala omanyi kyagenda okukola sa ebintu ebimu mukwano kyetaaga just netumira pini netubigumira negamba okay nawasiza omukazi wange bwe twatandika tunulira ku bintu nga mutandika obufumbo bwamwe kyokka kiba kimala tunulira mu ebyo ebintu nga oproposing oyo omukazi kwebyo ebyakumakinga n'omuproposingira kyoba ostikingako otherwise bona nonoza ebirala ojja kubeera nga tokyamala omukyala mabanga omwami ewaliyo kyamukwagaza kyoba ostikingako okitegeera naawe omwami mabanga omukyala waliyo kyakwagaza ngaye nogamba kampasono kyoba osigalako because gyokoma okunonooza ebyo ebirala ebiri munda omanya obufumba bugenze naye nga mukwano subscribinga njagala kutegeeza nti ayagala kuyingira mu gurupu yaffe ya WhatsApp ita ku 0 3 3 8 5 then nya okitegeera twina GK Foundation osobola okutuwa ku buyambi bwonabwona okuyamba abaana abatalina mwasirizi side eyo twina foundation ya Season Sickle Cell Anemia Support Group of Foundation osobola kuyita ku 0 7 7 9 3 8 2 okitegeera bwobanga olina akantu kona mukwano eza okuba nga olina kyokulya eza okuba nga olina byokwambala eza okuba nga olina sente enkalu estili ita ku namba ezo zenyini bobuya agala kufuna kunamba hiyo just WhatsApp dota na kuwajiteka kwa +256 77 779 73 1382 ogenda kusanga kwa mtu omugambe nina kenja gala kudonatingira abana abasiko sel okitegeera obulwadde gye buli obanga tomanye tekyetagano noberaho nga otokimanyi mulina obitegeera bino ebintu okubeera nti bweba okugenda for blood screening you have to find out yourself how safe you are with the sickle cell oyinza okubeerayo nga you look healthy but you're a carrier so in case you're a carrier and you meet a carrier omanya nti mugenda kubeera nti muzaala omwana w'obulwadde bwa sickle cell agenda kubasumbwa this sickness is very expensive and painful so mukwano tubakubiriza okugenda for blood screening genda wekebeze olabe nga wekebeza sirimu ne obwe obulwadde wekebeze olabe musayi gwe guli gutya are you a carrier are you normal or you're a sickler okitegeera naye nga njagala kuba ka video kana mukerereko oyagala kuzimba pozi ita mukebilo construction company oyagenda kubasanga ku 0 7 7 3 8 2 6 3 8 njagala kuba ka video kana mukerereko it's now Timo versus Sabrina and what and Suzi abantu bagambe fe tuli team Suzi tutadde wabiri